Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tonnakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu ssengendo ez'obucwezi ez'akakiiko akawamu akaditudde ku mutendera ogw'omwenda, nsaba tukole ekikoowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe, osobole okubeera ng'otegeera nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kitangaala eky'ensi eno. Zuula obwakatonda bwo obeere mumu wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna abaagalwa. Abaagalwa, tubaagaliza amayengo ag'obuziba bw'enjuba bw'obwakiwanuka n'ebyamagero ebya nnamaddala, era nga tuli wano okubeera nga tuweereza okuyaayana kwaffe n'okubeera bumu wamu n'amayengo ago. Amayengo gano ag'obwakiwanuka gali bumu wamu n'essengendo yammwe, wamu n'ebituli eby'olulubaale oba cosmetic gateways eri Ssengendo Nattimba. Abaagalwa, Ssengendo Nattimba asobodde okubeera ng'ateekebwako mu bujjuvu nga etterekero ery'olulubaale ery'ebiyigirizibwa, era nga emyayiro gyonna n'emiryango gyagyo gyonna gigguddwa. Abaagalwa, kano kaseera ka byafaayo eri abaana b'abantu, era nga tubaaniriza okubeera nga mweggulawo eri emitima gyammwe musobole okubeera nga mugawambaatira mu bujjuvu. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mukyalira ebifo ebitukuvu ku sseŋŋendo yammwe, mugatteganye wamu n'ebirungo byammwe ebya sseemyaliriro. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu n'enzigi zino, era mukoowoole amaanyi gaazo gasobole okubeera nga gazza buggya olutuula olutukuvu olwa Sseŋŋendo Nattimba n'olutuula olw'endabirwamu eya Cosmos oba ey'olulubaale mu kibiina kye mutudde. Abaagalwa, kati musobodde mu kadde kano okusobola okubeera nga mwetegeka okulaba busukka kkubo w'akatambaala ak'obulimba. Muzuule obwessedde bw'obutonzi. Abaagalwa, waliwo emiwaatwa oba enzigi ku sseŋŋendo yammwe ezo ezisobola okubeera nga zibatwala ewala n'okumpi. Mu ngeri eno muziwe ekitiibwa nga muteekateeka amayengo gammwe. Mukuume emibiri gyammwe n'emmeeme yammwe nga gijjuddemu ekitangaala. Muwe akadde kano mu bbanga lino, muteekewo era muyogere ebiruubirirwa ebiggya bisobole okubeera nga bitondebwa n'okuwangibwa eri ensi yammwe. Abaagalwa, ekisinga obukulu mu byonna kwe kubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku nsi yammwe ey'omu maaso. Kitegeera? Abaagalwa, mulina okuzuula ebyafaayo byammwe ebya nnamaddala eby'amazima. Mu ngeri eno, tuyagala buli kinnoomu Atandike okubeera nga anoonya obubaka obusingawo. Mukkirize ekikula kyammwe kisobole okubeera nga kijjuzibwa entegeera eyo ey'obwassooka bwammwe, akatiba kammwe akannamaddala. Mumanye ebyafaayo byammwe ebyannamaddala nga bigenda okubeera nga bibateekerwa mu maaso, kibayambe okubeera nga mubigattaganya mu nsi yammwe ey'omu maaso. Era kibayambe okubeera nga mutondawo ebiro ebyo ebituddemu amayengo ag'emitendera egy'ensi eza waggulu. Abaagalwa, ebyafaayo byammwe bisobola okuddiriŋŋana, naye buli mutendera gw'ebiro gubeerawo okuyinjiwala mu ntegeera. Kati musobodde okubeera nga mwetegeka, si kubeera nga muwa buwi kitiibwa obulamu obuli ku sseŋŋendo endala, naye okubeera nga mutegeera n'okukolagana wamu nabo. Abaagalwa, omugigi omuggya guli mu maaso gammwe. Eri abo bonna abatakimanyi n'abatakimanyi, abaagalwa, kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga muyita mu nzigi zino, kibayambe okusobola okubeera nga munaazibwa amayengo ag'enjuba, era nammwe mufuneyo akadde mugendeeko mu njuba yammwe wabweru, muwulirize ekiwumiikirize okuva mu njuba ey'obwakiwanuka bwammwe, era muggulewo n'emitima gyammwe musobole okubeera nga muweebwa ekitiibwa, musobole okubeera nga muweebwa omukisa. Abaagalwa, olufungo olukadde lukomekkerezeddwa, era nga tusaba musange ekisa nga muyita mu kadde kano, nga Ssengendo Natimba egenda ezina mpola mpola ng'edda mu bwetengeredde mu bbanga kati lyerimu. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.